faamu yo bajimpa muwi mudame Bannamwandu be yali omuyoka wakatikiro wa Uganda asoka eriya Kategaya baze mokisiko omugulu bivugaga nkuluno etize zibatabudde bino kubawo kidiriende mukagezi gaibo kuba ndi zali zawe yakwasi buvunanzibwa okula biriende zino nezijibwamu kutwalibwa ewuwe anywemu amata twasikwatira sembabure mufaamu ya nyina zara urara urara kutuwa muterera yagira ngo ntakaze yampisa guma nasunywa amata didn't have even a single coin out of the 4 million shilling that was sent to me. Animal drugs are very expensive. Kino kyakkirizibwa ko enjuyi zombi wabula Bannamwandu omukulu olwasaba dokita mukkirizi okutunizi n'agaana kwe kutwala abasirikale ba poliisi ne bajjawo ente zino ne bagula n'omusongo okubba ente zino eri dokita olala David. We agreed, three of us, that we should give cows omusajja oyo agira ng'azinywa amata nga bwe tunoonya ssente ez'okukola ki ez'okumusasula era ffenna ntukkirizaganya naye kati bwe yamala okulaba nga oli aganye okukkiriza kyayagala Not turning around, I'm taking him sang with a rio. Skazri and te rukaga abiri nitan 625 cows. Kana zino ziji kutakiri sangiwa. Kuchalo chile bibi mluko kwensi kamu gomule mpumu de munisiti janto onde. Ngali weza kwa ikaluenda. Ngali yali ku ente zisu kamuluka ngatesika dewa. Zili satu nkaka musambo. Wali munu ni ente ento. Zona zinga zili mixed up. Tumuzubina ente nkulu zona. Nenga zona wali mwe chika cha borani nente zafe ezi nyankule zibera kuno nolwecho polisi egamba nti enkaana zino zatteka nga Tegaya akafa wabula nga mukyala mutudde yana nga Tegaya agamba nti obuzibu buva ku mujja we ekizibu ekiriwo greediness ye mutawaanya greediness selfishness ye mutawaanya kyokikyo kimujeere ewe entungamu nanga amaze kumala ye ente zonna n'akoma weene ewange nabinabimalirize ekibinya nga kikulemeddwa mbaka gavumenti eryantonde salongo tekulagala madubalizido okuddeyo ku faamu eno okubala ente ezisigaddeyo ono alabudde abali bazitunda okukikomya bunnambiro nga bagamba nti balina okugumiikiriza okutuusa nga kkooti zizewo ekituufu kati omuwendo bwetumala okugubala security nga bajja kuteekawo security enaalinda ente zino okutuusa ng'emisango gya famire eno gimaze okutereezebwa RDC asabye Dr. Olala addemu okulabirira ente zino mulekwa omukulu aneti Kategaya ategeeza nga bali abamativo n'omuntu eyawe bavunaanyizibwa okukuuma ente zino eza kitaabwe agamba nti nnyina gyone Kategaya asusse okwagala okutematema mu famire she's not the only person entitled the widows are two and the children we are six buli mwana yeetagisibwa okuba afune ekiki ekimugwanidde era mukyala Kategaya wanagenda mu maaso ng'akozesa state house bagandi state house twagandi state house naye eveeyo etulambulule bulungi ahulira okulunyiriza kuzibwa emisango poliisi lyantonde ruth nkamusima ategeeza ndi wadde poliisi yakula omusango dokita olala ogw'okubba endi agamba nti bagenda kuyimirizaamu okutuusa nga bazudde ekituufu ye Nnamwandu omukulu gyonna Kategaya yalumiriza dokita olala okubeera omubbi era nga badde ayagala agiwe mu faamu niwe twasanga ente ezi omufaamu neyiba omushahu veterinary doctor mu binareberera ente ezi ne bamweta ora doctorale RDC nga yambibwako polisi bazeewo ne babala ente ne bategeeza ng'ebisigadde bwe babikwasiza polisi fu omulimu gwaffe ng'abakakiiko aka security committee okubala omuwendo gw'ente zino tugenda kuzikwasa ekitongole kya polisi n'abadde bakuuma omulimu guno gwa wano okubaako ebirala bibongerako Sadat Waligo yakusakidde guli eno ku Bukedde TV 1.